So we put a museum of face move to Uganda. We put a haika. We cut it on a shake and winner. We achieve a deputy particular of Uganda. Bakadela ngo mashefu proper konzibu na yeye mukirize ba member ba parliament lord mayor abetiba mwina bantu ba katonda assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ya kwa ro chapu no kubagiza bantu ba katonda mwina ba na Uganda kitaro nyo kuviwa ko magara wafe ina lidahi wa ina ilaihi rajiun Fena tumanyi kwa daroma loza ntio kufateka na isi teka wanga mateka wa nubaga menya kwa kufa cha kuponde tumulichitone tuna chitia kukomeze wa kufa ni wate fena tuchimanyi ni hata mkujia bilo muku mulekanga wuna kumifanga na maa mkasozo ya kubide simu kumajia nangamati msajia wa ala mjurupe hata mwenda kumanyiti msajia imam kasozo ywa mpaka simu wangu nangamati naima wamanyi ze sisu za ni mdamba wewa linye ni umeulide ni yeku sawa kumi tunu mtuwari chukuli tumisali tanyano kunde angami tia achitofu ya kalu kumwewa za utankaya nya na kili zetu chengangi Nesi ya mungu yona zikiti, nesi ya mungu yona basaida yo mungu, nesi ya mungu yona basolo kuzika. Nero haji karami delena machito musaide chui, tichechitiwe chinene, nga kumache soro kuwa uyabai mirite na fe. Kyanjo, ebimo kendo wako mingi silu ulite na yenga chenja kalo mungu wako mjulisi, kia wade musilamu, kakade mkiliza. Enbete mweyeke mtawanyizeo mkigambo vya alimiti nyele ayogewa. Nena mboza nto wangu. Mwadde choku kuruma. Mwena kakasi zanti msaita msirama. Na nanti ala cheyangirela chechinuma. Era sata mungu mboza. Abadde omuntu ayogele chumuli kumutuma. Ngatiri kili danya. Abadde nwogo misha. Nga wuli ajumeti ajisokola. Nga tona nsonga jomuletila. Kyanjo n'omulangira munsonga. Katonanga ya muwa obwongo. Ya muwa obwongo esimu. Atena kuzino. Aliyo fuzi wa kenuzi. Ne Kyanjo tumuwa kwa kujulizi. Tita ademu kenuzi. It was not correct. Tusaba Allah. Avenga amu za mirembe. Ekira abadde munaso ba nationalist umuntu ayagala ensiye tena kyakoze n'ogamba nti ayagala kifunamu no buli kaseera nga tulinda ggwanga lye abadde ayagala eggwanga lye Uganda n'ensi ye Uganda eyekomeye nga teyekkiriranya ku nsonga ezo twagala negatta ku balala okwebaza bonna abalina kye bakoze okutaasa obulamu bwe buli anaye akasente ke kawaddeyo okulaba nga omuntu wa Allah omukulu Allah amutaasa twebaza abasawo mu nsi nyingi yonna gyatambudde okubanga bagezezzaako nnyo okutaasa obulamu bwe naye ekyo Allah kyeyagira twagala nnyo okusiima mwenna ababadde wano okujja okumuwerekera kino ekifaananyi kye ekikufu ekyakyanjo ndowooza ne maamu yadda atamba akanyiza akkiriza ekyokulaba okwankwato okutuufu okuba nti Kyanjo tumusiibula mu ngeri dignified ey'ekitiibwa buli omuntu muwe omukisa abe nga asobola okukola ki okumusiibula okumusaalira n'okubeerawo yatumusiibula abadde nsanyusa nnyo okulaba bannali abafusi nga buzze bangi bwe mutyo mwebali tomujjangaoko simanyi olwamale kufiirwa abantu ntandika okubalaba
Salamu, we are in the water. What about your coat?